abeso mweso mubera ku kkubo, abaludo mubera ku kkubo, abagrafti mubera ku kkubo. Salamu alaikum. Oyo bwegikwatako nkuggyamu olubuto ne nkuba busatu wali n'entikka. Salamu alaikum. Kiriza kamu kano kamu. Salamu alaikum. Bifuluso onatola salamu yogera lulimi lulala. Salamu togizeemu. Salamu alaikum. Eyo mbigezeewo omusanvu guli wano mukinya gumutemye. Musanvu kuva wano gukutemye wenda kulanga oli ateeka. Salamu alaikum. Otola salamu bogera birala. Bemberanga kukuru mwino kolaki. Okunda musalamu ekyokusatu wakafu na adha. Bemberanga mukubo. Mujewe ebintu ebiyinza okukosa abantu. Ne muli kukubo mutegawo obutezi bintu bisuula abantu. Abantu bali ku luguudo na Kivubo Road yao. Ng'ovudde ku bbaasi ogenderera wali limanda. Wabeerawo nnyo biboksi by'abachina eby'engatto. Kuvaako obuntu obusiba boksi babuteka butezi awo ne batuula. Otayinza kawuna zireeta. Okalinnyako wano n'osimbula kino ekigendeka kusiba n'ogenda bwe kube. Naga nti bweba enkuba yatonnye n'okola bw'otya kati okalina. Haji okokutte kujjewo mu ngalo mwekali tokanoonya mwekali. N'ogenda omutundira bw'oti ng'alina sijida. Omala nekakuteka n'okola kati situka omala kugoyerawo. N'omugambo gwe wali oyinzeewo ddala wano. Muli ku kkubo kunyiiza bunyiiza bantu. Ekisembayo nabbi n'agamba sallallahu alayhi wa sallam ekkubo libanja wal amru bil ma'rufi wan nahyi an munkari. Bwe mubeeranga ku kkubo mulina okulagirira empisa ennungi n'okuziyiza empisa embi nga muli ku kkubo. Kino nze nkibawanga amagezi naddala mu byalo. Bwe mba nga mumanyi waliwo omuggo ogwabotose lwaki mutuula ku kkubo okulagirira empisa embi? Omusajja asibye nabagamba bayi muli mutya nti gye tuli wano wala muntu ono emipigo twalonda ti ekkubo yalikola akakeeka twali tabo yalongosaawo dda olugira bwote owaayo otoboka olinako ovaamu tujje otoboka ovaayo gy'oli mumugambye walamu agenze mu kkumotoka ekubyeyo ennyindo mwagalabawo omutwalo gumu musindike. Niya batunulira bwati ngalaba nkofiira alaba sijida. Kati obusiraamu anaabwagala kooki? Anaabwagala kooki? Mubeere ku kkubo mumugane munnange tusiba ki omugga gwabutose. Amagezi ge tukuwa wandizeeyo n'oyita emirembe n'oyitira wali mu kyasumbwe n'ogukira wali katambwa n'olyoka ogukira mu katabuni keegi naye wano wafu. Bannenga munyambye nti muli beero si nti muli bakada ya tuli basilamu da tumaze wenna kunya tiyamba bantu tuli basilamu nabi yatugamba bwati ewa muli awo ki tuli ebikajjo tuli amenvu tegulira amenvu enna kunyaze mumazeewo omutwalo oguguno munaba kuke mulya mwebale nnyo naye avuge mmotoka agenda alowooza basilamu nakunya bali kukuba balagirira pisa nungi nabi yabagamba naye abasalamu bano bwasanga munne wasalamaleku bwabeera ne munne kese kamulirahi ate kati ali ku kkubo alagirira mpisa nungi obusiraamu obusiraamu buno n'agenda ng'akuba ku mutwe allah baaba abasaasidde ayinza okusiramuka olw'empisa ennungi nokye bakadde nga tumaliriza tukubirizibwa okubeera nga tulwanyisa ebikola ebyobwononefu hadithi esembayo eva ku sahabi ayitibwa abi hurayira radiyallahu anhu agamba nze kennyini nawulira omubaka muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga agamba kullu ummati mu'afa nabbi yagamba nti abantu b'ekibiina kyange bonna bakusonyiibwa ila almujahirina okujjako abakola ebikola ebyobwononefu ate ne bavaayo ne beeyolesa abo allah tagenda kubasonyiwa wa ina min almujahara mazimu omuntu ali mu abo abatagenda kusonyiibwa abeeyolesa an yamala rajulu billayli amala ye muntu okukola ekikolwa ekyobwononefu ekiro n'akikola ekiro na thumma yusbahu oluvannyuma bwakeesa ku makya wakad satarahu llahu taala alaihi nga mazima allah yamubiikiridde n'akimaliriza ne bukya ku makya fayaqulu n'agamba ya fulani owange gundi ti amintu bariha kadha wa kadha mwagamba kiwala kya musa kyabalema nga kiremaani salamu alaikum nze nakimaze ekiro
nze mange yanaza mukyogero sirimu mukazi ah ngale matya nekimaze yabale matya chawedde mange yanaza nakayayanira yanyiga ekyogero chawedde Allah yakubikiride nokole ekikolo ekyokujoga Allah ekiro nokimala kati ofuddeyo weyo lese mu bannonga b'oli omuzira wala abavubuka abamukulumu awo banyuka ne batulaawo ne banyumya naba ne tulina abakazi naye mama di ayina omukazi ogamba Muhammad ono owakanga kana kamunuka kagundi hey. Kini kazi kyayisa kyogera keky ebiso nti toyogera biso byabwerere tambuliye mama di mukola naye mukazi gwe kudduka jjawo gwe wamwenda kuno n'atakusanyusa kati ovuddeyo weyanika weyolesa nga bwe wamwenda kuno osanga temuli kantu bawaali n'omukazi ajjawo nolwekyo nabbi yagaye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ti abantu Allah batagenda kusonyiwa beebo abakola ebikola ebyokujoga Allah ekiro n'akeera ku makya n'akuba mu kibatu kya munne n'agamba nakimaze kyawedde abantu abo Allah tagenda kubasonyiwa ku lunaku lw'enkomerero nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam ti omuntu eyo yeewaana wa yusbihu yakusifu sitara Allah alaihi bujja kukyenkya nga Allah subhanahu wa ta'ala olutimbere yamubikiriranga ekiro nga Allah alukoze eki alugyewo bujja kukyenkya nga Allah alugyewo bonna bakutegeere tujja kulaba nga osala ki kasigamba nti abasala sawulini mwenna muli bakyamu naye enviiri bwe zifuuka ensomaali nga zifunye paamu gw'otaataddemu olina ziwala kata ezijja zoobala kata etwahe ennaku zino ng'osalani sawulini yali ku mulembe takimanyika sawulini tunagenda okulaba ng'emajimyuka tunagenda okulaba badde ayambala essaka y'emikono emimpi ng'eyambala esibira kuno twasunzizza omufeeye kale siwala nnyo awa okumpi awo naye bayina ensiri ziringa nswera ensiri zaatulumye ko ziwetakula ebigalagamba bize olutimbe Allah alukola ki alugyewo tunagenda okulaba ng'obegabega busongola abaddera kala gye tumanyi ng'ofuuse konkome konkome lirina langi eringa eyakakobe eringa eyabbulu n'omulwadde wa siriimu langi ekyuka n'ogenda mu ye konkome okukwata mu ngalo nga zonna zituyanyolinga muzira Allah olutimbe alukola ki weewaane nnyo bujja kukyenkya olutimbe nga Allah tabaraka wa ta'ala alugyewo tetusula wano tupangisa upangisa na jana nkumbi imamu bamugambe nti seko oliawo nno embeera ya sula ngambi ebaki ngambyeko nejjo nti ebyajjo biveeko oyinza okuwulira ekigambo ekikyamu olwaleero obadde oteesa ki haji twaha tuwadde emmotoka kuba omulanga abasiraamu batuwa amafuta tumuvuke tumukole ki tumuzeeyo nti basonde sente oba oliawo enkya ku lwokuna ku makya saawa bbiri mmotoka ng'esimba mu luggya mu kisenge tokyagendayo osula mu ddiiro enkutu tekyanywera kubanga ogenda nnyo mu ttooyi woviira mu kisenge nga biyiseemu osula mu ddiiro otera ogende mangu mu ttooyi wokubye wansi awo akafaliso genda okuwulira nga baggala enzigi ba ba salaamu alaikum salaamu wasuze otya nabadde sisuze bubi nti aa engeri gyosisanamu kati obutunda tewakyala asobola kugumiikiriza ssaawa eddako abasiraamu basonze sente haji twaha tubadde emmotoka tusazeewo tukuzeeko tolaba mbeera gy'olimu munzizeewa kubijja obeere wali okumpi obeere okumpi tolaba mbeera eriwo tukwatireko oba onoosituka nja kusituka naye akalediyo kange akavoyisi mukanteeremu amaaso gagudde eri mu mpompogoma enkutu ogikwatiridde eringa ya Abubakari ogenda kufuna wuzu omale okugendako mu katooyi anti buli kiseera oba tolina buleeki oba ovaayo abali ku mizigo ne baogera bambi bamutwala bamutwala baye bakeerewa bakutwale obama namutuusa katubasabire bakeerewa ne bakuza ematanga nga bukyali n'otunuulirako ne kukijja n'ogamba naaliraanaani sengono baba Muhammad ono gwe mbaniraana bansimire wano mu kimwanyi owaayo sula oluwa ndi eno vaayo eyo okolayo kyo ebyo bikweraliikiriza kyangonywa ku bungi nyangonywa amata n'oddayo n'okwata ekikopo ky'amata mu luggya naye ng'ova kulambula obagenda okusimira tuli bakufa ffenna naye gwe sitampu yaluma dda ekulaga nti oli mu lugendo olinza essaawa
n'abantu balima bukyali mugende mulimeko nga bukyali saawa mbi mwamulebe sula bayinza otugaana okulima bayinza otugaana balima bukyali nekyo mukaddange n'obeereyo gye bakututte mutimulabanga bulwadde allah anyiza olutimba aluggyewo lwebikola ebyobwononefu abadde asula musuuka za pikkooko osembyayo ki kaveera ate abeera akaye bakozesa ndagala bazanika ku musana ng'ez'oluwombo lw'ennyama balina tekinologi gwe baazuula olulagala luno ennyama etesobola kukwatirako esigala ku ggwe bakuba empiso nkaaga ng'olowooza lukafuba bamala okuba empiso nkaaga ne bategeera nti kamaanya yajja emabegenda ennyama yonna yeefumba n'ekuggwako okuteeka ku suuka okukyusa ennyama esigala kuli kwesigala ne bakuteeka mu lulagala ebambuka bulungi ate abalala bakozesa kaveera bafuna akaveera nga kawanvu ne weebaka n'oteeka ebyomutwe ne bakazinga ne kadda ne bakussaako bulanketi allah olutimba aluggyeewo ebikola ebyobwonefu tubiraba lwatu oli awo ogalamidde maama saruwa jangu ntayammame maama saruwa ekizimba kyabisa emabega maama saruwa wano nnyonoonyeewo jangu ntaase maama saruwa jangu ntayammame nkuwekulayibena omusawo yagambira ku njuba yeggi asagala gi nkuweeki baafu lete baafu be baafu mukwano gwasembayo mu nsi neebeera ebaafu nga gyosinga okwetaaga allah bw'aleeta endwadde mu nsi ebeerako eddagala eddagala lya siriimu allah alikwese kumujooga mu bwenzi bemu naalwanyisa ebikola ebyobwonondefu ne mulekeraawo obwenzi ne mulekeraawo abakazi abeetunda ne mulekeraawo ebanda bya firimu ne mujjawo lonkingi allah ajja kubalaga eddagala naye alikwese bwemunaamusala amagezi ya kiduna kaida musale nnyo amagezi mwambale kondomu naye ejja kwabika eyekyenda mu ebbiri ejja kwabika kakumiime ebikola ebyobwonoonefu tulina obirwanyisa naye musiraamu kyensembyayo ne mulaba obwononefu nga buli mu ttooyi yokka ti abakyala nti balina lwomweyaabwe abasajja nti balina lwomweyaabwe ne bituuka mu takisi ne mulinyeemu saawa nyeeza ekiro genda kasubi ono aba ayina bwagulaawo bw'alaba atudde ng'ayina bode ngaeyo ono neneko amaaso n'agatta n'akulaayo mureka olisibegeko ndakita tugire kaka wamaka jjeko tanasolooza sente akatala kati katuusa ebbugumu oyagala kutakula naye ayagala mutakula kasaba kazikiza nga omukono ogenda ogusuula mpola ngaeyebase nga naye ayongera kukongeraku gusambi nga seikwana eganda owulira bwe gwokya ogwa mukazi wo gunyogoga gwo tegwokya bw'atuuka waviramu geko ndakita kuluzaawo naawe nga wamatukamu ku luzzi musa yakuganda owaayo ejjuma ennaku zino osula wano nti obwedda ngoli nyina gwe mmanja wano nja kusanga bali nzija naye singa mwawula takisi ne mugamba nti erimu ekikuba ekyayero y'abasajja erimu ekikuba ekyakiragala y'abakazi bokka gavumenti eneebaaki eyina kyeba tuba tuleesa esariya gye muti okuba nti kuba abantu amayinja ne mu takisi sariya neebulamu teekawo amazina obagenda amazina gali kwa buli gatu ku lwokutaano bakazi bokka ku lwomukaaga basajja bokka ani ayingira agandi mazina kyabo si nkwata ani sikwizi okwata musa sikwizi tagwa iseeka mangenda mulya bisiyaga ekitegeezo nookuwonyeka olina kyomunoonyako olina kyomunoonyako gwonyeka sikwizi teekawo amazina afirika ekube igoza ekube ng'olunaku lwemukubye ku lwokutaano basajja bokka ku lwomukaaga bakyala bokka endonga egaana okuvuga egaana okuvuga nolaba obwononefu buli kiseera kuwagira bikola byabwononefu bikola byabwononefu nolwekyo bakadde bange abasiraamu mulimo gwaffe okuba nti tulwanyisa ebikolwa ebyobwononefu abasiraamu bwe tuba tubirwanyisa fe tulina okusooka okubeera abasaalo bivaamu tubeere abasaalo bivaamu nze lumu nali nva tolola okusaaza jjuma banga liyiseewo ddeni tugenda okutuukaawo kusigala polisi ya jinjalo lyawo kusigalaawo ng'ekyali seruteeraako nga jjaamu toyina woyita neŋŋamba niranye kiki ekiri wano naŋŋamba lonkingi lonkingi wa lonkingi kipeepeewo
tugenda wakacheko kebiyo kulonda nenga bakonda kita nisobolo kufamu tifamu nentunulile chiri wali eno waguru kushero pake iliku sigara nenguwa tensa uyangene njambali la nenzira yo paka kusigara kubigere nani mkumaone ngati ini yo buladi ingabu unchi tandika kubala buladi na sapuli buladi kaladi kaladi sapuli kaladi sapuli kaladi kaladi sapuli kaladi sapuli obuladi kwa wangu la sapuli buna uwe na mkaregula muke mutoka obuladi wali mungi okusinga sapuli ekitegeza wa siramu mwewe ranyo mbiko lebyo bwono nifu abandi bade babi mwanyusa mwewe wagira imani jetulina ya kubati haruna chitoke haiba muramallani zebe mba siba siba mbeda mkusuma kumane ya angenda sibi orugu wako kuhidi kwenjini nga akuba sima nyewa siramu kusara musare nyo mkulechi mwe agabane Qur'ani mu baba kola video za wo muwala Qur'ani eyo shaytani yetulimba nwecho bakande nga tumaliriza sabe Allah tutase bikule bibuno ne fibiri mu nsi tuberenga tubangisa bikule byo wachiri musilamu bu kugamba ne baba wazimbe nyumba uvao nga batadde wo bala batadde we kimansuro sengu ko vewo koboge nda kupangisa opangise goza na birakia sengu ke Makka nagende Madina kiche cha musengula bwali buki bono nifu nabavira ne munange Allah ono byankolele nteka teka sinaje ndaga msajjo no musanga bane katwe apangisa kayumba no mweji aina abana bo wala Shakira yebakane Hamza Arafa yebakane Shamimu bebe kabali babiri mu bracket ebigenda biteka mu kitanda munda kati gwaranyi seniko lebyo bono nifu kati nijo ina ya katimba umana mumu gani Madina wamize mpeke umana kwa sule hawe haji indika umana ulina wamize dagala kwe Shakira osule dagala kenari na beba se nga Uganda kwa Tangola kwa kate ni yakati imba onogoba deo gamba mire mpeka ulina miaka kumi nebidi nga azuku sa mune nga noli azuku soli nga batu ula kukate ni yakati imba bati kwawe njini kwa soko kono nabana go soko kujja ilukale byo bwono nifu abana ne balaba atebagenda kuteka mu nkola Shakira nani ne Hamza Sharuba nani ne Arafa chobola abantu abana bafika de kumufumbiza nga mbere ati wali bana bayigira kuba nyinawe nenga bana bya kuba tata ilukale bwono fuka tibina bakuba omusi wagenda nga mu kisenge notolera tata salamu na ajidamu no musibu ogenda kusomero no gende wa mama no tola salamu na ajidamu naka ni malokwero oluja nga buli mvali mu kisenge ki bakola nga bate famu no damu no nga baga bakali tomanya bachuka obani yatambulanga obani yatambulanga nalage eno ne yemu yingire ekitanda nga muda go bwono nifunga abana balaba nawe haji sembera kelio nawe nyigiriza nyo kifukire oki ulira mbabi nendadi baka ya nirendiri mbabulira baka ya nirendiri subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta yasin wal qur'an al hakim innaka lamina al mursalin ala siratin mustaqim tanzil al aziz al rahim لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا.